Bobi Wine achali mu house arrest. Bobi Wine achali mu house arrest. Abasajja bachaganye okuva mu makage era bacha deploying. Kikulagira ddala nti abasajja siba kuvayo kati ewa Bobi Wine. N'engudo eziri kumpi n'amakaga Bobi Wine waliri e Magere bazisazeeko tebaagala bantu kuzikozesa. Kikulagira ddala nti abasajja bachaliyo era Bobi Wine agamba nti abasajja balemedde mu makagange. Olunaku lwa yesterday nakuletedde amawulire nga nkugamba nti Bobi Wine bamusazeeko bamulemeseza okugenda mu bitundu bye Kayunga asobole okunoonyeza candidate wa NUP. Akalukuluna olusembayo era Bobi Wine teyasobodde okulabikira mu bitundu bya Kayunga. Wabula abakulembeze abalaba ekibiina ekya National Unity Platform basobodde okugenda e Kayunga bageze okulaba nti banoonya akalulu naye nabo tebyabatambulidde bulungi. Ne President Museveni yabaddeyo ngageza okulaba nti anoonyeza candidate wa NRM akalulu. Era Bobi Wine agamba nti omusajja ono ategeka akalulu naye tayagala kumuvuganya. Isawa zino Bobi Wine achali mu house arrest abantu bebuza kiki ekigenda maso. Abantu bade basubira nti olunako olwalero aba security bagenda kubaba bagenda kuva mu makaga Bobi Wine wabula bachaliyo kikulagira danti bana basajja tebagenda kuvayo kati Bobi Wine achali mu house arrest tebagala mtu yena yena munamaulire kumula bako era no mtu yena yena tebamukiriza kuyingira mu makaga Bobi Wine obo kufuluma embera yo sofa bwetu bwechali mu makaga Bobi Wine. Olunaku lwa jjo abakozi be bonna abasinga babakute ne ba security guards abakuma ewa Bobi Wine nabo babakute olunaku lw'eggulo. Embeera yo sofa bwetu bwekyali naye abantu siba mativu. Abantu mu bitundu bye Magere abantu abawangalira e Magere siba mativu bebuuza ekigenda maso esawa zino lwaki Bobi Wine bamutadde mu house arrest. Era bagala government eveyo enyonyole bagala ebitongole bya security baveyo babulire bana Uganda lwaki Bobi Wine bamusibide ewaka. Naye sofa embera yo wetu bwekyali naye abasajja basazeeko bubinyo wali ewa Bobi Wine emotoka ezamaje zisazeeko bubinyo wali ewa Bobi Wine kikulagira danti abasajja siba kuvayo kati ewa Bobi Wine. Embera sofa bwechi bwechali nena fe the buzz yuji wetu yokulaba ntukutusako updates zona tuchagenda maso nokutusako updates zona era tugenda kuwa tukutusako updates olunaku lwenja bagenda kuba akalulu wali mu bitundu bye Kayunga. Updates zona ngenda zikuletera wano ku the buzz yuji gwe choi nokola tuva ku kumukutu gwe atanaba ku subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kulaba nti ofuna updates zona mwena abamaza ku subscribinga mwe bali nyo kubanga mu 10 de kumukutu the buzz yuji.